Kubanga oli munno njagala mukolaganeyo naye bulungi nga bw'otandise bulungi. Olidde? Naye taata mukolaganeyo. Kubuliriza mpuliriza bulungi. Njagala nkubuulire ffembi. Ensi eno nfunda nnyo guno nkubadde ogiraba nti ngazi nnyo. Olidde? Naye ebintu ebisasulwa omuntu bw'oba nga weeyisa bubi era osasulwa bubi mu maaso. Bw'oba nga weeyisa bulungi eri banno era osasulwa bulungi bwokka. Olidde? Ninjagala mwekuumiraawo. Ekyo kinsanyusa nnyo. Era nja kukufunirayo n'ekirabo olw'ensonga eyo. Kale Nedi kankirinde. Ate ekirala? Hope oyo gw'olaba. Namaze okukikakasa nti mwana wange nze muzaala. Eki? Hope oyo nakikakasizza nti mwana wange nze muzaala. Obukidda gyono oba omulala? Onoono. Gw'oyita omukozi oba gwe tubadde tuyita omukozi. Olidde? Era nange si kyangu nnyo okuyingira mu bwongo obwo naye nga oluvannyuma ojja kikakasa kuba nange saasobola kusooka kirowoozaako nnyo naye nagenda okukyetegereza nga kituufu. Kale naye abasajja mwenna we mutyo. Gwo gwe nasalawo okuwa omutima gwange ne mwagala nzenna ndaba byankozera bakinzi gyemu kati naawe oyagala ngukuwe era naawe ontuuse ku kyantuusizzaako. Faith, kino ndayira mazima ga Katonda muggulu, sigenda kukulumya mutima ate na kino kankikugambye. Kankubuuze anyway, ogenda kunjagala kubanga osazeewo oba ogenda kunjagala kubanga eri baakugaanye? Gwe ssebo obadde ki? Oyagala mukisa nkwagale oba kale tubireke? Nedda Faith, si kyentegeeza. Anti kiba kizibu nnyo okwagala omuntu atakwagala, ojja kikola ng'olinga agezaako naye nga tonfiininga. So njagala tukwatagane twerabire ebikadde ebibaddewo na kiki ky'oyiseemu. Y'ensonga lwaki nkubuuzizza? Obulamu bubanja bubanja omuntu. Kakati kiva ngamba nti munaye gwe gwembadde ku nnono naye newankubadde ebyo byonna byaliwo tubyerabire. Tutandika ate ekintu ekirala. Nze ndaba kyangu nnyo, ogw'olaba kizibu naye kyangu. Naye situganye. Tewatwalako na buvunaanyizibwa. Naye nali saagala kwonoona maka. Nedda, kwonoona maka ki? Gwe gwe nasooka okulaba. Njagala okimanye gwe ye muntu gwe nasooka okulaba ate wali mukwano gwange ate yali akimanyi. Olidde? Newankubadde nga naye yali akimanyi.